tewansiibula bwe wali ng'ogenda kyokka nga wali okimanyi nti toli wakudda. Tewampa mukisa kuwulira ddoboozi lyo lisemba wagenda kipayopayo ng'olinga anadda. Okukulabako omulundi ogwasemba ate gwe wali ozibirizza tewandaba, wandekera ebibuuzo bye sisobola kwanukula, eddibu lye wandekera mu mutima gwange sisobola kuliziba. Nali ndowooza tulina akadde konna mu nsi paka kubendabenda. Ondeseewo mangu tolinze bye mbadde nsonda. Bino ebijjukizo gwa bwe mba mbisimba biroke n'abaliddewo basobole okubiraba. Mbaale sisobola kumwerabira mba nnimba. Bwe nasooka okumulinnyamu ekigere bwe nakuleka mu kasonda. Saafuna mukisa Mbaale tewamunnambuza. Bwe nkugamba nti Mbaale mmumanyi mba mbuzaabuza. Obubalagavu bw'ensozi saabulaba mbuusabuusa. Anti enkompe z'amaaso gange zaali zikulukuta amaziga agatasirisa. N'okutuusa kati omutima gunceekeera, gunkubagana tegutereera. Tekikkirizika newankubadde nga kyaddala. Muli ndowooza oba naddamu okukulengera. Ekinnuma benkinyumizaako baŋŋumya bugumya kyempitamu tebakitegeera. Bawoza obulumi bujja kendeera nkiwa akaseera. Mpulira saagala kukikkiriza tisigenda kuddamu kukulengera neera. Ekifaananyi kyo kiganye okuva mu bwongo bwange. Ntandise n'okutya gye mbeera. Simanyi bukya bwe ŋŋenda kumalako n'eno embeera ey'okuba nga ŋŋenda okujjukira bujjukizi nga lwera. Bw'abadde asinga okuntegeera nga ne bwe tusobagana tuddiŋŋana enkeera. Kyonkoze kimmezze nange sikyetegeera. Mazima nsigaza kimu kyokka kyakunywera. Mukama Katonda ebyakusobako abikusonyiwe era mmusaba akusaasire. Kabuli agikugaziyirize n'ebibonerezo by'omu kabuli abikugondeze. Ejja n'agikumpeere. Mukwano gwange weeraba. Talifa weeraba. Ejja mukyala weeraba.